FDC okitegeereza ku levo ki ekibiina ekya FDC pulezidenti wamukubira n'omusibala amugamba ngenze kuweereza mu kapasiti endala meeting yajja twakolawo meeting ey'amangu ennyo awo bampita tugenda mu meeting ey'amangu ne tutuulamu twafunayo meeting singa ssatu nga bambuuza kati olowooza otya ah ne mbagamba ndowooza simanyi kino olwaki kize bwe kiti naye ndowooza mukama oba oli awo yakikoze omanyi emikisa mu nsi gijja kujja omukisa kujja omulundi gumu mukama ayinza okukola ekintu ate nga gwe tomanyi naye twebaka twalowooza ti oba oli awo mukama bwe yagamba tuva wano ate nga ye yali alina wantegekeeko kubanga ekyo engeri gye kyajjamu ekyo kye twalowooza nti noza mukama bwe yagamba nti wano vaawo kubanga n'engeri gye navaamu wano ku bwa mmeeya nange nali siyinza kukikkiriza nti nsobola okuvaawo kati nali mmanyi ti ekisanja kino nja kukimalawo era nga kye kigenda okusembayo era fenna oyo deputy wange fenna fenna nga tukkiriza nti kino guno omulundi gwe gusembayo nti ye era nga tumanyi nti buli ngeri yonna ekifo tekimwetagisa nakola nnyo kampeeni wadde nga twakola kampeeniaha naye kubanga buli getwagenda nga baga nti gweddayo weebaka te kati gwotawanira ki ebiryo byagwadda ne gulawundi yonna naye bwe kyajjamu ekyajjamu it was a surprise it was a shock to me naye ne ndowooza nti oba oliawo mukama yakikola mu ngeri eyo ng'ate ye alina kyakola ki kyayagala oba oliawo kino kye yali antegekedde n'olwekyo ndowooza kankikkirize ebali nnyo atulaba ku bbs telefayina nze busuulwa njagala kujjukiza ba ml5 digital network abano bakola obuuma okuyamba kunaba mu ngalo nga tokuteeko olinyako bulinnyi bwoti nakigere nakaleeta sanitaiza nakaleeta sabuuni ow'amazzi n'amazzi n'onaaba